ku lifestyle mwebale kutugoberera nsubira muri bulungi nyo mwebale nyo akaddeke mutuwa ebula mpogamba ki balamusiza ako je musinzirira abamu ku bagizi ba NRM bavuddeyo ne batabukira omukulu full figure bamugambye yandibadadda ku ssomero n'asoma n'alekera okubamanyira n'okubayisaamu amaaso abagezi bano nno akakundi k'abagezi kano akatabukidde full figure akavuddeyo ku mbeera egenda maaso ennaku zino full figure ali ku mikutu egya mugattabantu gino egya mu social media akasuka obusagwa ng'obwomusota abuyite Venom ekimukasusa obusagwa kwe kubeera nti embeera mwatambulira si nnungi ebikono bijja bimukubwa for example munyonyo bwe tebamuganya kuyingira bwe batuusa okwamuka okugenda okunoonya obulu bwa President Museveni mu mambuka gye babadde gye bali essaawa zino currently omukyalo oyo teyasobodde kuba ng'ateekebwa ku list y'abanaayimba yadde abanaakapitalizing obululu kulebeke nti bufunibwawo bamugambye ekisooka kya byonna alekeraawo okubeepankirako yandibaddeyo n'asoma tayinza kugamba nti munene okusinga NRM ekyo nakyogeranga nako kubanga si yabadde abeezaawo NRM for the last 30 years bamugamba yandibadde ye abeera mu muntu mulamu n'abeera mugunjufu nga bebekulu abaddeyo emyaka emitirivu ennyo naye ng'ekibiina takiyisa mu maaso bamulangidde okubanga yakajja mu kibiina omwaka gumwe guti naye ng'abafuukidde ekizibu ayagala buli mukono abeereko ayagala buli nfa abeereko ne bamugamba yeekumeekumeko afuneko wadda bwebanga tebamuyise genda kunoonya bululu kitegeeza bali tebamwetaaga agumire kafo ke bamuwalekera ogenda nga bamanyira NRM erina abagitwala abawadde bagibeezaawo for the last 20 years alekera okubayisaamu amaaso bayagala kudda gye yava addeyo naye nga nejadda bayinza omukkiriza yolowooza ye mukyalo oyo omukyalo si musanyufu agamba yagamba okusinziira ku ye agamba ye nga full figure ina numbers ezisobola nti NRM numbers yeetaaga full figure agamba yazirina esobola capitalizing obululu ne basobola kubanga bawangula entebe 2021 naye bwe haters n'abalyolyomi bamulemisiza obulamu n'okubako kiyeekolera mu NRM yes ensi yonna ekimanyi nti omukyalo no the past 2 years to 3 years abadde ng'akasukira NRM president omuliro wabula all of a sudden nga people power emumia akafo n'okubako waagiraagira ne bamudiichinga off yamaliza asaze diro n'ayingira government bayingira government bamaliza bamuwadde ekifo n'ebirala naye speed kwaddukira abadde agala capitalizing NRM ngaaloza buli kimu kimukwatako nga yerabidde nti NRM erina bagenero baayo n'ensonga ezimu ezitayingizibwamu ne bamugamba abeere mugunjufu nnyo bw'aba tasobola kugumiikiriza mbeera erimu NRM addeyo asome aleme kubateekako obutasoma bwe be bawagizi bongedde okumutabukira bamugamba abawulira nga abakooya badiichinge off alabo b'ekibiina kyabwe kinaalemera okugenda maaso oba kinaagwa bwe gutyo bwe guli ogw'omukyala full figure n'ensonga ze ajja kwesotinga mpola mpola n'obusungu abukendeezeeko nze wasse Emmanuel.